إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار amatendo gonna malungi era amajjuvuga Allahu azza wa jalla nanyini buyinzira nanyini busobozi oyo atulabirira enkya n'eggulo atuwa obulamu akyatuleseewo wano ku mwaliiro gw'ensi kulw'okusiima kwe kuba oyo yenna ekiseera kye nga kituuse ekyokuva ku mwaliiro guno ogw'ensi tewabeerawo na lutemya lwa liiso tumwanjagira tutasumbi sitaani atulabankanya okutujja ku mulamwa ogwatutondesa anti tukimanyi bulungi nti Allahu azza wa jalla aya eno subhanallah aya eno nkulu nnyo buli muisiraamu okuba nti agyeteeka mu kifuba aya eno nkulu nnyo buli muisiraamu okuba nti agyeteeka mu kifuba kye naaba buli kaseera agirowoozaako wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun Allahu azza wa jalla yakirambulula bulungi nnyo tewaliwo nsonga lwaki yatonda amajinni naffe abantu okujjako lwa nsonga emu nsonga ki kumusinza ate bwe tuba tumusinza nga tumwawula mu bwomu bwe awatali kumugattako kintu kirala kyonna la maabuda bihaqqin illa Allah teriyo kisinzibwa mu butuufu okujjako Allahu azza wa jalla n'olwekyo omube sitaani agezaako okutulabankanya atujje ku mulamu ogwo tumwanjagira Allahu azza wa jalla amututaase nga tituleseeyo kumwebaza olw'ekyengero ekyo kye yatusiimira ne tubeera abasiraamu kuba tosobola kufuna buluŋŋamu okujjako nga ye yennyini yabukuwadde alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah amatendo gonna amalungi era amajjuvu gage oyo eyatuluŋŋamya ku buyisiraamu tetwandibadde abaluŋŋama wabula twaluŋŋama ku lwakusaasira kwe ku lwakusiima kwe n'olukimudde wa Allah omulungi omukkiriza twala ensonga eno nga nkulu nti Allahu azza wa jalla yakulonda n'akuteekamu abo be yasalawo nti be bagenda okubeera abasiraamu teyakoma ku ekyo n'akuwa obusiraamu obutuufu obutaliimu lujjulungu n'olwekyo obusiraamu obwo bwe yakuwa obutaliimu lujjulungu fuba okulaba nti obukuuma onoobukuuma otya ojja bukuuma nakwebaza Allahu azza wa jalla la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid bwe munanneebaza nja kubongera bwe munaakaafuwala mazima ebibonerezo byange bibalindiridde bikambwe
n'olwekyo mwebaze ekisookera ddala teeka mu nkola obusiraamu kye bukugamba bunootuukiriza ensonga ezebbiri nga buli lw'oyiga ekintu obufuba nga bw'osobola okukiteeka mu nkola abo ojja kuba obalibwamu abo abamanyi obusiraamu. Ky'otannasobola kuteeka mu nkola funa akasenge w'okiteeka olaajanire Allahu azza wa jalla, ayi omulezi wange ensonga eno nagimanya obutuufu bwayo, nga ddala ddala yali nkola ya mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, naye nkyalemeddwa okugiteeka mu nkola. Ya Rabbi, nkusaba onkwatireko, nkukakasa Allahu azza wa jalla ajja kukukwatirako. N'olwekyo tumwebaza olw'ebyengera ebingi, ng'ekyengera ekikulembera kyekyengera ky'obuyisiraamu. Tulina ekyengera ky'obulamu, otambula olina emikono ebiri, olina amaaso abiri, olina amatu abiri, byonna bikola bulungi. Jjukira nti eriyo atambulira ku miggo, eriyo atalina magulu, eriyo atalina mikono, eriyo muzibe, kiggala. Subhanallah, ebyo byonna ggwe ebyoyina Allahu azza wa jalla wamuwa ki? The answer is tewali kye wamuwa, tewali kye wamuwa. N'olwekyo weebaze, osiime, ate oteeke mu nkola osobole okutuuka mu maaso ge ng'akusiimye. Tumuwanjagira ow'ekitiibwa assa okusaasira n'emirembe ku mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, oyo gwe yatutumira nga kyakusaasira eri ebitonde byonna, eyajja n'obuluŋŋamu buno. Tumuwanjagira okusaasira n'emirembe ebyo bibunire ddala abantu b'ennyumba ye bonna ne basahaba be bonna okutwalira wamu n'abo bonna abamugoberera okutuusiza ddala ku lunaku lw'ensonga. Badwa Allah bulungi abakkiriza ne bannyinaffe abalungi, tuli ku musomo gwaffe ogwa la ilaha illallah, nga twatandika okutunuulira fadailu la ilaha illallah, obukulu bw'ekigambo kya la ilaha illallah, obukulu bw'ekigambo kya la ilaha illallah. Twalaba musomo gwaffe gwe twatandikirako nga Allahu azza wa jalla ye yennyini akiwaako obujulizi. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul hakim. Allahu azza wa jalla ye yennyini akiwaako obujulizi, teriyo ayina right, teriyo kiina right kubeera nga kisinzibwa okujjako ye yekka. Ebisigadde byonna bitonde, yabitonda, n'olwekyo tebiina right kubeera nga bisinzibwa. Babeere bajjajja, gabeere masanamu, gibeere miti, zibeere irizi, ebeere maali. Anti mujjukira twalaba misomo gyaffe gyakulembera ng'eriyo abantu abasinza emaali yaabwe, eriyo abantu abasinza abaana baabwe, eriyo abasinza bakyala baabwe. Ebyo byonna bitonde, tebirina right kubeera nga bisinzibwa. La maabuda bihaqqin illa Allah, ayina right okubeera nga asinzibwa ye Allahu azza wa jalla yekka, teriyo kirala. Bamalayika bakiwaako obujulizi, naabo Allahu azza wa jalla be yawa obukenkufu mu kutegeera eddiini eno bakiwaako obujulizi. Ne tulaba Nabbi sallallahu alaihi wasallama nga atugamba nti khayru ma qultu ana wannabiyuuna min qabli, ekigambo ekisingira ddala obulungi nze kye nali njogedde ne bannabbi abaakulembera, la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa allah, teriyo kisinzibwa mu butuufu okujjako Allahu azza wa jalla, la sharika lah, tewaliwo
kimwegattako. Tewaliwo kimwegattako mu bulamuzi bwe, mu bufuzi bwe, mu butonzi bwe, mu buli mbeera yonna tewaliwo kimwegattako. Ali bw'omu bwa namunigina. Wahdahu la sharika lah. Ali bw'omu bwa namunigina. Ye mutonzi, ye mulabirizi. Subhanallah. Walahu alhamdu. Era ye nannyini matenda amalungi. Era amajjuvu. Ebitonde ffenna tuli bakendeevu. Alkamalu lillah. Allahu azza wa jalla yekka ye mujjuvu. Nolwekyo ye yekka atendebwa n'ebitendo ebirungi. Subhanallah. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahu azza wa jalla musobozi ku buli nsonga yonna. Wa huwa ala kulli shay'in. Ebigambo ebyo byombi biraga nti ku buli kimu kullu. Wa huwa ala kulli. Eyo nyukuta yakulaga nti teriyo kisigaddeyo byonna. Ate shay'in nakira. Buli kimu tekuliko alifu na lam. Musobozi ku buli kimu. Tewaliwo kimulemerera. Nakamu nakeddaga. Bwe soka wetunuulire gwe omuddu wa Allah. Zaya katambi emyaka 10 egiise bwe wali ofaanana era nakati bw'ofaanana. Okiwuka otya okufaanana nga bw'ofaanana kati. Kale vaayo tunuulire omwana wo gw'ozadde. Agenza akula in stages. Kati awezze emyaka 5. Abaffe bwe yali emyaka 2 emabega bw'afaanana kati. Osobola okuddaawo n'oŋŋamba nti omwana ono bulijjo mulaba engeri gy'akulamu. Obula okeera bukezi ku makya n'olaba nga omwana akyuse. Tunuulire enjala zo. Tunuulire enviiri zo. Osobola okuziraba nga zikula. Nedda. Olaba bulabi ng'enjala ziwanvu ino gamba enjala nga zinkuzeeko. Ani aziwa obusobozi obukula? Ye Allahu azza wa jalla. N'olwekyo wa huwa ala kulli shay'in qadir. Musobozi ku buli nsonga yonna. Kyagala kibe kyekiba. Tuli mu kitabo kyaffe La ilaha illa Allah maanaha wa shurutuha wa nawaqiduha wa fadainuha. Twasalawo tukulembeze fadainu la ilaha illa Allah ku nawaqiduha. Omutesitesi w'ekitabo Sheikh waffe Abu Abdillah Muhammad bin Said Raslani hafidhahullah yasembyayo fadailuha. Naye mukulambulula ensonga eno twasalawo tusembyeyo ebyonoona. Twalaba maanaha amakulu g'ekigambo kino. Ne tulaba shurutuha obukwakulizo. Katwaga tulabe obukulu bw'ekigambo kino. Obunene bwakyo, obuzito bwakyo. Then tusembyeyo ebikyonoona. Oyenna abigwamu ekigambo kino aba akimenyeewo. Awo muno obukulu bwakyo. Sheikh agamba nti la ilaha illa Allah afkal min as-samawati wal ard. Ekigambo la ilaha illa Allah kizitowa okusinga eggulu n'ensi. Kizitowa okusinga eggulu n'ensi. Yatuleeta hadisi 2 zirimu ekyokuyiga eky'amaanyi. Nga hadisi ezo tugenda okutunira olwaliro biidhinillah. Mpanjagira Allahu azza wa jalla azituweemu omugaso. Hadisi ya Abdallah an Abdillah ibn Amr radiyallahu anhuma. Hadisi eno sahabi ajinyumya ngagamba kunna inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fajaa rajulun min ahli albadiyah alayhi jubbatun sijanin mazruratun biddibaji faqala umusajjaji wa nabbi sallallahu alaihi wasallama nga yambadde jubba ng'aveeyo mu kyalo munnakyalo
nga yambadde ejjubba eno nga nduke naye nga ntone bagitonatona n'ebintu eby'omuwendo naye nga bya bbulu. Kati omusajja ono bw'ajja wa nabbi sallallahu alaihi wasallama n'abaako byamugamba. Kati nabbi sallallahu alaihi wasallama okumwanukula yamugamba nti ala ara alaika libasa man la yaqilu. Why? Nze ndabanga gwayambadde olugoye olw'abantu abatalina magezi. Thumma qaala, biye bikulembera si bye twagala mu hadisi eno. Kuba yamugamba ala inna sahibakum hadha qad wada'a kulla farisin ibn farisin yuridu an yada'a kulla farisin ibn farisin wa yarfa'a kulla ra'in ibn ra'in. Ebyo bigambo byamugamba naye si bye twagala bino ebiri wansi bye birina omugaso gye tuli. Amugamba nti inna nabiyya Allahi Nuhan sallallahu alaihi wasallama, nti mazima ddala nabbi wa Allah ayitibwa Nuh. Ono tummanyi nabbi Nuh, tummanyi nannyini Mmeeri. Allahu azza wa jalla mwe yataasiza ebitonde bye oluvannyuma lw'abantu okujeema baganye okukkiriza omubaka Nuh, bali mu kumugattako. Allahu azza wa jalla n'azikiriza bonna abaajeema okuggyako abo abaali mu mmeeri eyo mu lyato nabbi Nuhu lye yazimba ku lw'ekiragiro kya Allahu azza wa jalla. Kati nabbi ono sallallahu alaihi wasallama lamma hadaratuhu alwafatu qala li ibnihi, nabbi Nuh okufa bwe kwali kumusemberedde yagamba mutabani we ebigambo bino byenjagala buli muzuukufu wa bwongo afeeyo nnyo okuba nti abiteekako essira, era naawe obiraamire omwana wo gwe tolinda kufa kukutuukako kuba gwe toli nnabbi. Bannabbi balina enkizo, baamanyanga nti kati kiseera kituuse, gwe tojja kumanya. N'olwekyo gwe mulaamire kati w'otegeeredde ebigambo bino bimulaamire. Amugamba nti inni qaasun alaika alwasiyya, mwana wange nkulaamira ebigambo bino wammanga. amuruka biithnaini wa anhaaka an ithnaini, nkulagira okole ebintu bibiri ate era nkuziyiza nkugaana ebintu bibiri. amuruka bila ilaha illa Allah, owulira? amuruka bila ilaha illa Allah. Jukira hadisi eri gye twalaba gye tuva okuyitamu awo, khayru ma qultu ana wannabiyuna min qabli la ilaha illa Allah. Ekigambo nze kye nali njogedde ekisingira ddala obulungi ne bannabbi abaakulembera kigambo kya la ilaha illa Allah. N'olwekyo nabbi Nuh alaamira omwana we amugamba nti nkulagira weekwate ku la ilaha illa Allah, oyawule Allahu azza wa jalla mu bwomu bwe mu kumusinza. fa inna as-samawati as-sab'a wal ardhaini as-sab'a, mazima ddala amagulu omusanvu n'ensi omusanvu law wudi'at fi kiffatin, nga wabikutte byonna amagulu omusanvu n'ensi omusanvu n'obiteeka mu kibatu kya minzaani kimu, wa wudi'at la ilaha illa Allah, n'oddira mu kibatu ekirala. Tumanyi minzaani ebeera n'ebibatu bibiri. Mu kibatu eky'essayidi n'oteekamu amagulu omusanvu. Tukimanyi nti amagulu gali musanvu, eggulu erisooka mpaka kuli omusanvu, n'ensi ziri musanvu nga Qur'ani bw'ebirambulula obulungi
n'ebigambo bya nabbi sallallahu alaihi wasallam. Amugamba nti mu kibatu ekimuteekamu la ilaha illallah ne mu kibatu ekirala oteekemu amagulu 7 n'ensi 7. Wa wudi'at la ilaha illallah fi kiffatin, ne la ilaha illallah n'omuteeka mu kibatu ekirala rajahat bihinna la ilaha illallah. Ekigambo kino ekya la ilaha illallah kijja kuwewula biri byonna ebiri mu kibatu kiri ekirala. Mu ebyo byonna mulimu amagulu 7 n'ensi 7. Amakulu ekigambo kino kijja kuzitowa obuzito buno ekibatu kya minzaani engeri gye kigwiramu olw'obuzito buno biri byonna bijja kuwewuka bifumuuke bufuumuusi. Agenda mu maaso n'agamba walau anna as-samawati as-sab'a wal ardaini as-sab'a kunna halqatan mubhamatan qasamatahunna la ilaha illa Allah. Allahu akbar. Nabbi Nuh alayhi salatu wassalam alamira mutabani we amugamba nti amagulu 7 n'ensi zino 7 nga byonna bibadde ekintu ekimu nga kya kitole, nga bw'olaba oba ekyuma oba ejjinja eddene, naye nga amagulu gano 7 n'ensi 7 byonna nga biri wamu kitole, naye ng'ekitole kino ky'amaanyi kizitowa nnyo kigumu nnyo. Qasamtuhunna la ilaha illa Allah. Ekigambo kya la ilaha illa Allah kiyuzaayuza ogutole guno, kiyuzaayuza ogutole guno. Obwo bwe buzito bw'ekigambo kya la ilaha illa Allah. Eyo ensonga emu ekulembera gy'alagira omwana we. Ensonga ey'okubiri, wa subhanallahi wa bihamdihi, wa subhanallahi wa bihamdihi fa innaha salatu kulli shay'in. Allahu akbar. Fa innaha salatu kulli shay'in wa biha yurzaqul khalqu. Ebigambo bibiri, subhanallahi wa bihamdihi. Ebigambo ebyo fa innaha salatu kulli shay'in, kwe kutendereza kwa buli kintu kyonna ekitonde. Jukira bulungi tukimanyi nti buli kitonde Allahu azza wa jalla kiyatonda kiina engeri gye kimutenderezaamu, lwakuba ffe tetumanyi butya bwe kitendereza. Kati amugamba nti ebigambo bino subhanallah wa bihamdihi kwe kutendereza kwa buli kintu kyonna, wa biha yurzaqul khalqu, ate ebitonde byonna bigabirirwa lwa bigambo bino. Yayawukana Allahu azza wa jalla, yasukkuluma ku bitonde bye, yayawukana mu buli kimu. Wa bihamdihi, era yatenderezebwa n'amatenda amalungi era amajjuvu. Okwo kwe kutendereza kwa buli kintu. Gwe tojjukira mu hadisi eri Nabbi sallallahu alaihi wasallama watugambira nti kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahman wa inda arrahman. Ebigambo bibiri, khafifatani ala lisani, bigonda nnyo biwewufu nnyo ku lulimi lw'omuddu, wabula thaqilatani fil mizan, wabula bw'obiteeka ku minzaani bizitowa nnyo. Ate habibatani ila arrahman, byagalwa nnyo eri omusaasizi Allahu azza wa jalla. N'agamba nti subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Ebigambo ebyo kati Nabbi Nuh sallallahu alaihi wasallama alamira omwana we ebigambo ebyo. Kati amugamba nti wa anhaaka anishiriki wal kibri, ate ebintu ebibiri byenkugaana
kwe kugatta ku Allahu azza wa jalla amakulu ekyennyume kya la ilaha illa Allah. Kuba buli lw'okola shirik la ilaha illa Allah obeera ogimenyeewo. Dhiddu la ilaha illa Allah, ekyennyume kya la ilaha illa Allah. Ekyokubiri kyagaana omwana we al-kibru, okwerabawo, okwekuza. Subhanallah. Wulira ebigambo ebyo muddu wa Allah, bifeeko nnyo, birowoozeeko nnyo, obyeteekeko ggwe ate obiramire n'abaana bo. Sahabi agamba radiyallahu anhuma nti qultu, kyenva ngamba nti ya Rasulallah, owaye mubaka wa Allah, hadha shiriku qad arafnahu, oyo shiriki tumutegedde era tumumanyi kuba tumusomye ebbanga ddene. Famal kiburu, al-kiburu kyeki? Kati nabbi sallallahu alaihi wasallam abatannaba kumuddamu, sahabi n'atandika okumugamba, abaffe al-kiburu an yakuna li ahadina na'alani hasanatani lahuma shirahakani hasanani. Owaye al-kiburu, okwekuza, y'omu mufu okubanga alina engatto ze, engatto nnungi, zonna zaawundibwa zaatonebwatonebwa nga nnungi. Nabbi sasama n'amuddamu nti la, nedda. Huwa an yakuna li ahadina hullatun yalbasuha. Owaye tekibanga omu mufu okubanga alina ejjubba ennungi n'agyambala ne yeerabawo. Nabbi sasama n'amugamba la, al-kibru huwa an yakuna li ahadina dabatun yalkabuha. Ye omu mufu okubanga alina ensolo ye gy'atambulirako, olwo kimufuula okuba nti alina kiburu? Nabbi sasama n'amuddamu nti la, afa huwa an yakuna li ahadina ashabun yajlisuna ilaihi. Abaffe kwe kubanga omu muffe alina mikwano gye baatuula nabaawo ne banyumya akaboozi? Nabbi sasama n'amuddamu nti la, nedda. Ya Rasulallah, ataddewo ye buli kyalaba kyasuubira okuba nti nno kyandibanga kyekigwa mu ttuluba eryo, naye Nabbi sallallahu alaihi wasallam buli kyaleese akigobye. Kati amubuuza amuddira, amugamba nti ya Rasulallah, owaye mubaka wa Allah, famal kiburu, kati nkomye, ebyange bikomye awo, kati mbuulira, njigiriza. Wulira, Nabbi sallallahu alaihi wasallam yamuddamu ebigambo bibiri, safahul haqqi wa gamusu nnasi. Safahul haqqi wa gamusu nnasi. Owulira Nabbi sallallahu alaihi wasallam ebigambo byamuzeemu, safahul haqqi wa gamusu nnasi. Nabbi sallallahu alaihi wasallam ategeeza ki? Agamba nti al-kibru kwe kwesiriwaliza ku mazima ne weewunza amazima n'ogagaana. Si ekyo kyokka, n'abantu n'obakkakkanya nga tobalabawo. Omuddu n'ajja n'akusomera hadisi nga ntuufu, naye n'ogigaana. Ani ayogedde oyo? Oyo saagala na kumanya. Ani asomesa? Tombuulira, tonteerako, oyo saagala na kumanya. Yasomawo oyo. Subhanallah. Abantu n'obakkakkanya nga tobalabawo. Hadisi eyo efaananira ddala ne hadisi ya Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, gye tumanyi obulungi eri mu kitabo kya Imam Muslim. Egamba nti la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin. Wulira, tagenda kuyingira jjana. Akosezza la yadkhulu, eno laamu nafiyu ejjirawo ddala.
tagenda kuyingira jjana man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin tagenda kuyingira jjana oyo ayina mu kifuba kye akenkanankananga akaweke kaakalo ak'okwekuza. Qala rajulun omu ku basajja abaaliwo n'amugamba nti inna arrajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'aluhu hasanatan. Owayo mbaka wa Allah, omusajja alina engoye ze nnungi, ayagala nnyo okubeera smart, ayambala engoye ze nga nnungi, akagatto kakuba eddagala ne kamasamasa. Abaffe okukwekuza. Qala Nabbi sallallahu alaihi wasallam namuddamu namugamba nti inna Allaha jamilun, mazima ddala Allahu azza wa jalla mulungi, wa yuhibbul jamal, era ayagala nnyo ebirungi. Inna Allaha jamilun wa yuhibbul jamala, Allahu azza wa jalla mulungi era ayagala nnyo ebirungi. Wabula al-kibru, okwekuza, batarul haqqi, kwe kubika amazima n'ogagaana nga gakujjidde ng'ate okimanyi nti ddala mazima naye n'ogagaana. Wa ghamutu nnaasi, n'okukakkanya abantu nga tobalabawo, obasangulizaako bigere ebyo. Hadisi tugimanyi eri mu kitabu kya Imam Muslim. Njagadde ojje kuleetera wano okuwongereza okulaga ku hadisi eno sahabi gye yaleese. Eno hadisi eri mu kitabu kya Imam Ahmad al-Musnad, ne Imam Bukhari yagiwandiika mu al-Adab al-Mufrad ku namba 588, ne al-Bazzar eri mu sirisa sahiha ya Sheikh Albani ku namba 134. oli waddembe okugenda okutunulawoko n'olaba Sheikh Albani kyeyogera ku hadisi eyo nga hadisi teina mutawaana. Hadisi eno twagalamu ki? Twagalamu eri entandikwa, wadde na bino ebigambo bino bikulu nnyo, kuba bino ebigambo bimenyawo biri. Buli lwekuza omenyawo la ilaha illa Allayo, naye ng'ekigendeerwa ekinyusi mu hadisi eno kyabadde kukubuulirira kuli Nabbi Nuuhu kwe yabuulirira omwana we ng'amusibira entanda, mwana wange nkuleka mu nsi naye togattanga ku Allahu azza wa jalla ekintu ekirala. Ekyokubiri, nkwewaza, okwekuza. Yamulaga obukulu bw'ekigambo kya la ilaha illa Allah n'obuzito bwakyo nga kizitowa okusinga amagulu 7 n'enso 7, ekigambo kya la ilaha illa Allah. Naye tuli ku mulembe nga ffe tetukirabawo. Omuddu Allahu azza wa jalla yakuwa obuluŋŋamu naye n'obusuulawo ng'olw'okuba gwe okulembeza bya buwangwa. Ebusiraamu tewajja kujjawo bya buwangwa, nedda. N'olwekyo oyagala oteeke eno ekigere mu Busiraamu ate okiteeke n'eri mu byobuwangwa. Ebyobuwangwa ddiini, era tobeera n'eddiini ebbiri. Bw'osala okubeera musiraamu, beera musiraamu. Bw'onoobeera omusiraamu n'oyawula Allahu azza wa jalla mu bwomu bwe, ogenda kufuna okwesiima ku lunaku lw'ensonga. Bw'onoosalawo okuleka obusiraamu ogende n'ebyobuwangwa, ogenda kusiraana, togenda kufuna ssanyu abadan. Ogenda kusonsekebwa mu muliro ogubeeremu emirembe n'emirembe. Nolwekyo baddu ba Allah bulungi abakkiriza, barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan. Hadisi ey'okubiri gye twagambye mu bufunze, Nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba, ngeno hadisi ya Anas radiyallahu anhu, agamba ani rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Hadisi eno nkulu, hadisi eno nkulu. Agamba nti qala Allahu ta'ala, eno hadisi al-Qudus, Allahu azza wa jalla yagamba nti ya bwana Adam, owaye gwe mutabani wa Adam, innaka ma da'awtani
warajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ebbanga lyonoomala ng'onkoowola era ng'olina essuubi gyendi, ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali, nja kukusonyiwa amazambi go mu mbeera yonna kagabe genkana gatya, njaga kusonyiwa nga sifuddeeyo. Ya buna Adam, owaye gwe omwana Adamu, law balagati dhunubuka anana samai thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Owaye gwe omwana Adamu, bw'onootuuka gyendi, bw'onookola amazambi ne genkana ebire ebiri ku ggulu, thumma astaghfartani, oluvannyuma n'onsaba nkusonyiwe ng'okakasiza ddala. Tukimanyi okwenenyeza Allahu azza wa jalla oteeka okuba ng'okakasa, so si kwogera mu bwogezi, okakasa. Ebyo twabiraba mu misomo gyaffe egy'okwenenya mu bulamu obweyagaza. Genda ogiwulirize. Subhanallah. Okwenenya kuno oteeka okuba ng'okakasiza ddala. Okwenenya kuno kuva ku ntobo ya mutima gwo, so si kwogera mu bwogezi. Kati Allahu azza wa jalla kyagamba mu hadisi al-Qudusi nti ne bw'onookola amazambi agenkanawa nga genkana ebire ku ggulu, oluvannyuma n'onsaba nkusonyiwe, ghafartu lak wala ubali, nja kukusonyiwa nga sifudde nayo. Ya buna Adam, owaye gwe omwana Adamu, innaka law ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataituka biqurabiha maghfiratan. Owaye gwe omwana Adamu, kekakutanda n'ojja gyendi, naye ng'ozze gyendi ng'olina amazambi genkana n'ensi eno. Thumma laqitani, okoza amazambi genkana n'ensi eno. Thumma laqitani la tushriku bi shay'an, oluvannyuma n'onsisinkana, amakulu okufa ne kukutuukako, n'ogenda okwesimba mu maaso ga Allahu azza wa jalla ng'olina amazambi genkana n'ensi eno. La ataituka biqurabiha maghfiratan, nange nja kujja gy'oli n'okusonyiwa nga kwenkanankana nga bw'olaba ensi eno. Amakulu gy'onookoma okujja n'amazambi obungi bwago, ne Allahu azza wa jalla jjajja okukoma okujja gy'oli n'okukusonyiwa. Amakulu amazambi gonna gano ajjaga kusonyiwa, naye on condition la tushiriku bi shay'an. La tushiriku bi shay'an. Tunuulira ebigambo bino. Allahu azza wa jalla akuwadde ebintu bya mirundi esatu. Ebbanga ly'omala ng'omukoowola era ng'olina essuubi gy'ali, ye mwetegefu okusonyiwa nga tafudde nayo. Ne bw'onookola amazambi ng'amazambi ago genkana nga bw'olaba ebire ku ggulu, naye n'omusaba akusonyiwe sincerely, mwetegefu okusonyiwa nga tafuddeeyo, genkanawa. Bw'onootuuka mu maaso ge ng'olina amazambi genkanawo obungi, naye nga tewamugattako kintu kyonna, toyina kintu na kimu kye wamugattako, mweteefuteefu okusonyiwa ebbanga ly'omala nga toyina ky'omugaseeko wadde. Hadisi eri mu kitabo kya Tirmidhi 1354, hassanahu al-Albani fi sahih al-Jami'. Sheikh Albani yagihassana, yagamba hadisi nnungi mu kitabo kye sahihu al-Jami' as-Saghir ku nnamba 4338. Owulira Allahu azza wa jalla agambye nti la tushiriku bi shay'an, obutamugattako kintu kyonna.
bwatyo bwe yatugamba eri mu surati Nuuru, genda ogisome aya ya 5:5 endagaano gye yakola naffe. wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushriku bi shay'a. Awulira yakola naffe endagaano. wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, yalaganyisa abakkiriza mummwe, wa amilu salihati, ne bakola n'emirimu emirungi. la yastakhlifannahum fil ardi, ajja basikiza ensi eno kama stakhlafa alladhina min qablihim, nga bwe yagisikiza abo abaakulembera. wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, ajja bawa mubenga musobola okusinza freely eddiini eno gye yabasiimira. wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, ajja bakyusizaamu mu kutya kwe mulina, ng'okutya kwe mulina right now, ajja bakyusizaamu security, mubeere nga muli mirembe, temukyalina kutya. naye ebyo byonna okubifuna, there is one condition we have to fulfill. ya'budunani la yushrikuna bi shay'an, mulina kunsinza mu bwomu bwange nga temungasseeko kintu kirala kyonna. Tulajana, tuli mbizibu, omusajja atunyigiriza, katuvudde ku Allahu azza wa jalla. Abasiraamu tulowooza nti ono omukafiri gwe baakubye bwe bubonero bwaffe. Nedda. Abasiraamu mubeere bazuukufu, mubeere bazuukufu. Allahu azza wa jalla agambye ya'budunani la yushrikuna bi shay'an, muve masabo, muve byobuwangwa, muleme kumugattako. ekyo mumunakikola mujja kufuna security, mujja kubeera free okusinza nga bwe mwagala. ensi eno mujja kugisikira. ensonga lwaki twalemu okusikira ensi eno? ensonga lwaki tunyigirizibwa? ensonga lwaki tuli second class citizens? lwakubanga twava kukwawula Allahu azza wa jalla. The majority of us, hatta ne mbasiraamu, bagattaku Allahu azza wa jalla n'ekintu ekirala, tebamusinza mu bwomu bwe n'akamu n'akeddaga. n'olwekyo tuddeyo tulongoose tawhid, twawule Allahu azza wa jalla mu bwomu bwe, emirembe tujja gifuna. hadisi tugirabye, aya hiyo tugirabye. Allahu azza wa jalla agambye waman kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. oyo n'anaawakanya ebyo, anaakafuwala oluvannyuma lw'ebyo byatugambye waggulu, byatulaganyisizza, abo abanaakola ekyennyuma eky'ebyo, abo nno be boonoonefu emirundi mingi mu Qur'ani, nga Allahu azza wa jalla akozesa ekigambo al-fasiqu ng'ategeeza bukafiiri. n'olwekyo tutye Allahu azza wa jalla, tumwawule mu bwomu bwe. ekyo bwe tunaakikola tujja kufuna okwesiima kuno ku nsi, ate ne ku lunaku lw'enkomerero tujja kubeera mu abo abeesiimye. Sheikh amaliza ng'agamba nti wakad bayyana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama fi ahaditha kathiratin fadla la ilaha illa Allah wa fadla adh-dhikri biha. agamba nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yatunnyonnyola mu ahadithi empitirivu obungi eziraga obukulu bwa la ilaha illa Allah n'obukulu bw'okwogera ekigambo kino, ekigambo kya la ilaha illa Allah, ma'a tahqiqiha, nga tukyogera nga tukikakasa, so si kwogera mu bwogezi, nga tukikakasa, so si kukyogera n'oteekako n'enkofiira n'oyambala n'ekkanzu ennungi naye nga oyina akati mu waleti. wasidqu fiiha wal ikhlasi ma'a al mahabba laha wa muwalata ahliha. obwo bwonna bukwakulizo nga bwe twabulaba Sheikh bwagezaako okutulaga wano. n'olwekyo kakasa ekigambo kya la ilaha illa Allah, kiyise ku lulimi lwo nga ddala ddala okijja ku ntobo ya mutima gwo.
yatula ku lulimi nti la ilaha illallah nga mu kifuba kyo kyekyo kyennyini ekirimu n'ebikolwa byokola obulamu bwoko bwetooloolera nga ddala biraga era binyweza ekigambo kino. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Tugenda kukomawo olwaleero biidhinillah nga wetujja okutandikira nga twongera mu maaso n'okutunuulira obukulu bw'ekigambo kya la ilaha illallah. Panjagira Allahu azza wa jalla ekisa ekingi atuteekemu abawulira ebigambo ne batwalamu ebyokka eby'omugaso ebirungi byonna ebitidde ku lulimi lwange. Allahu azza wa jalla yansobozesa okubibatuusaako. Ensobi ezibaddimu zange enganze era mulaje n'abeere ng'azinsonyiwa ate era mulaje n'alema okuzibafuulira ekibabuza. Muwanjagira ebigambo bino abifuule bya mugaso nnyo eri abantu abanaabiwuliriza ate era nange abinfuulire ennunuzi ku lunaku lw'ensonga. Nkuwanjagira Allahu azza wa jalla ongabirire n'abasiraamu abalala basigadde okukwawula mu bwomu bwo, otugabirire okuba ntukola ku lulwo wekka, tube nga tetulina kirala kye tunoonya okujja kukusanyusa n'okukusiimisa, tusobole okutuuka mu maaso go ng'otusiimye. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.